Bawanyonda ababadde babagalidde ensuulu n'ennyondo nga bali wamu n'amagye ne poliisi bakedde kweyiwa mu kibangirizi kya leero ku Porti Beiro okumenya amayumba ge bagamba nti gali ku ttaka lya leerwe. Bwe batuukidde ng'abatuuze n'abavubuka ba ghetto nga bakulembeddwa mu Shafik Kalyango ssentebe waabwe mu ggwanga nga baabalinze dda bagezezaako okwogera n'abasirikale okubategeeza nga bwe batali ku ttaka lya leerwe nga bawanyondo bagenda mu maaso nakumenya ng'ekidiridde kwekalakaasa n'okugyayo amayinja n'obukumbi. Ssentebe Kalyango n'abavubuka beeridde omuguju nga kye biggweeredde balemeseza abasirikale n'amagye okubaako kye beeyongera okukola nga n'ab'ensuululu ababadde bamenya teri amayinja bayise kwemulula. Abamu ku bano balumiriza abamu ku bagagga b'omu Kampala nti be baagula ekifo kino ne balumiriza ssentebe w'ekyalo Ari Hosamu okubalyamu olukwe ng'ayagala babasengule. Nelwele, newandike chwante wa wamala katuma ne kasu na chikiza. Na gina ma investa ba nimekula chikupa. Na ye lwele, lwele, ye yambi, be yambi sa lwele, sudiru, okuja mutakari ya kasu. Atenga kasu ya ngamba, defendinge takari ya abaliko ba investa, ababi. Mbenya honga bani, mbenya honga bani, mbenya honga bani, mbenya Ulimu tuyambe bantu ba katonda bagala nabo kubera. Nina bantu bangi bagala buyambi kuva mu nze. Ssentebe ono alabiseeko mu kifo kino. Kyokka bamututte talinnya wakati mu kumwogerera ebisongovu. Yefula chairman wa kitundu. Nga yatulyamu olukwe. Yatugobaganya. Buli kimu yakyonoona. Kyokka ssentebe ono oluvannyuma akomyewo n'atandika okwetondera abatuuze ng'abategeezezza nti naye ali mu kubalwanirira. Tusaba gavumenti, minisita wa Kampala, muveeyo. Abantu bali mu kubabonyaabonya. Leero tukkiriza balina omulimu gwabwe. Tukkiriza tuvudde mu ttaka lyabwe. Tuli wano mu lya KCCA. Kyokka ate leero yesigala emenya ki? Ettaka liwana wa KCCA. Ssentebe wa ghetto structure mu ggwanga Kalyango Shafik ategeezezza nti ettaka lya leero libaliko lya KCCA kale tebasuubira muntu yenna kubajjawo. Wano we bali si ttaka lya leero era ettaka lya leero bajja ne babamenyawo n'abaana abamu ne bafa. Naye nga bw'olaba abantu abo nti tebafaayo abaana bafa naye tebakitwala nga kikulu. Kati nga ffe abakulembeze ba ghetto abalumirirwa tetwagala mukisaayi guddemu kuyiika ate tetwagala bantu baddemu bafe enjala. Twagala bantu kuddamu kubonaabona mu Uganda nga babonaabona ebintu ebitaliyo. Ono agamba nti baakamala okubasaba bave mu bumenyi bw'amateeka era batandise okwekolerera wabula ate waliwo ababataataaganya. Naye abaana bano bavudde mu mbeera embi balekeraawo okola ebikolobero ebikyamu kati olwaleero batandise okukola obulimu bwabwe. Batandise okubaako n'akantu ke bayingiza mu nsawo ne kati bajja babamenyawo kati omwana omujje wanaddewa oyagala adde kukuba atandike okola ebikolobero. So tugamba tetugenda kukkiriza kubajjawo okutuusa ng'oba oliawo balina kye babawadde ekibajyamu babeeko we badda nabo batandika otambuza obulamu. Omwogezi wa Uganda Railway Corporation Ssengendo John Lennon ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti baakufuna ssente okuva mu East African Development Bank mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja basasule bonna abagenda okusendebwa. Abantu babiri nabo tino oba okwejja ku ttaka ly'omuntu emyaka 15 ettaka lya gavumenti 15 waliwo abakoleddeko emyaka 20 waliwo abaziizeeko n'abantu imagine nti you have to be appreciative of that fact ate tobeera entitled nnyo. Naye nga ensonga niyo buli omu ajja kuweebwayo akantu beginning next financial year bakole ki batambule bagende.